Masekkati Kawuma Male akyaddeko ku ssomero erya Peter and Pisha Sebulenga abayizi ne bagula emijoozi egiwera. Abakulu b'essomero nga bakulembeddwamu Ssentamu Abe bategeeza nti bakakatako okwetta emisinde gino n'asaba amasomero gonna agali ku ttaka ly'Obwakabaka okusitukiramu. Obeera abaana ab'empisa, obeera abaana abatya Katonda, naye ekisingira ddala mwagale nnyo Ssaabasajja Kabaka kubanga nammwe abaagala nnyo. Era ffe nga aba Preta and Precious tugenda kwenyigira emisinde gino nga tugiddukira ku ssomero lyaffe kubanga enziruka eya luno ya Vacholan. Naye tukubiriza amasomero amalala agali eyo n'ebitongole ebirala okwenyigira mu buweereza buno balabe nga bagula era nga bagula emijoozi era nga badduka emisinde gino. Kubanga kitukakatako ffe ng'abaana ba Buganda, ng'amasomero agali mu Buganda, ng'amasomero agali ku ttaka ly'Obwakabaka okulaba nga tuyimirizaawo Obwakabaka nga twenyigira mu bikolebwa. Bategeeza nti bakakatako okwetta emisinde gino n'asaba amasomero gonna agali ku ttaka ly'Obwakabaka okusitukiramu. Olufudde wano tuolekedde makage gasangibwa ku lusozi BBSKATI ng'ena batuuze baguze emijoozi gya 5,000. Omwami w'eggombolola ya Mituba beene mu Kampala masekkati Male Kawuma akubiriza abantu bonna okwettanira okugula emijoozi gy'emisinde gya Kabaka kubanga ekigendererwa ky'emisinde gino eky'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya kibagasiza wamu. Omulundi guno essira lyonna lyonna liri okulwanyisa akalwadde akasiriimu kubanga kabadde kazeemu okulinnya ng'ennamba yaako egenze erinnyira ddala waggulu. Ate mukimanyi bulungi nti Ssaabasajja ye munyeenye y'okulwanyisa siriimu olukalu olwa Afrika. Kobe Muganda, kobe nga tuli Muganda, kasi tobeera ku ttaka lya Ssaabasajja, oli musajja wa Ssaabasajja. Kikukakatako okudduka gino emisinde, ng'ogula omujoozi ku mutwalo ogwo gumu gwokka, ng'owagira kubanga siriimu bw'ejja, temanya Muganda, temanya mucholi, temanya mukiga. Ssentebe w'ekitundu kino Isaac Sambwa atugambye nti amalirivu okukolera wamu n'Obwakabaka okwekulaakulanya n'okutumbula ebyobulamu mu kitundu kyabwe. Ekituleetedde okwetabamu mu kudduka kuno kwe kuba nti omulamwa gw'ekitundu gyaffe kuli kwekulaakulanya ate ng'abantu bonna bonna okwekulaakulanya otandika na kubanga obulamu buli bulungi. So abantu b'ekitundu kino nga tetweyawuddemu mu mawanga kuba ekitundu kyaffe ng'emukirabye buli ggwanga lyonna lyonna weeri mu kitundu kino. Twasagisewo okubeera nti twetaba mu nkulaakulana eno okuba nti no bino bye bimu ku bintu ebigatta abantu okubeera nti twetaba mu bintu ebijja okutumbula obulamu bw'abantu mu kitundu kyaffe. Tudduka ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno n'olwekyo gwatannaba kufuna kajoziko kwata omutwalo gw'ensimbi gumu gwokka ogye okagule waneno ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka bwa Buganda mu Bulange e Mmengo ne mu maduuka